tambula n'omulembe tokkiriza kubeera mu kifo kiwubaavu anti ng'ebisenge bikalu amakaago oba omulimu gujja byebifo gy'olowooleza ebikuzimba. Teekamu ebifaananyi ebya Zion Arts ebiswiringa emmeeme ne mayindi yo mwattu olowooze bulungi. Olwo nno n'abakukyalidde banyumirwe olw'obulungi bw'ekifo. Weefunira art pieces okuva mu Zion Arts ez'enjawulo. Balina abstract art pieces, textured abstract art pieces, jeweled resin art pieces, 3D wall art pieces, balina n'ebyoleka obutonde, wall clock art pieces, n'ebirala bingi. Basangibwa na Janakumbi opposite Kenji Supermarket oba bakwire ku namba zaabwe z'essimu noti 759 noti 6 noti 8 emu noti oba noti 7 noti 5 7 6 7 39 beba Zion Arts. Obulamu bunyuma, obulamu buwooma. Ekyo tekiriiko awakanya wabula obulamu bunyuma bulamu agugi mazima. Wuliriza nkuleetedde ekyokuddamu ku ndwadde ez'enjawulo ezituteganya mu bulamu gwe wamma ne tulema okweyagala. JS Medical Hubs bano bakugu mu kujjanjaba ebizimba mu lubuto, tujjanjaba hania n'abulira ddala otawanyizibwa ndwadde za lususu, ebimmonde ku matu, enkovu ezizimbye oba nsundo, byonna tubibuzaawo. Ate nno tetukoma okwo, era tujjanjaba ulcers, sukaali, pressure n'endwadde endala nnyingi. Abatawanyizibwa mu nsonga z'omukisenge nammwe tetubalekeredde. Tulina JS Body Cleanser nga bw'olinywa lino likamula obucaafu bwonna mu mubiri. Olwo JS Immune Booster ne lizimba obutaffaali mu mubiri. Linyweko weetangira okulwalalwala. Ku JS Medical Hubs eddagala tukozesa lya butonde teririna bulabe yadde. Basebo ne bannyabo mbalamusizaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Yenze Musawo John Sewanyana wano ku JS Medical Hubs. Njagala okujjukiza ekintu kimu nti obulamu buli mu ngalo zo. Byolya ku sowaani yo oba byonywa mu kikopo kyo bye bigenda okusalawo onaabeera mulamu oba onaabeera wandwadde. Tukuyita wano ku JS Medical Hubs tukujjanjaba endwadde. Jjukira nti ffe we tujjanjaba ensibuko, tujjanjaba cause, tetujjanjaba symptoms. Tukuyita jangu ojjanjabwa endwadde yo wano ku JS Medical Hubs ojja kuwona mu linnya lya Yesu Kristo. Amina. Tusangibwa Nansana okumpi ne Nansana Business Center oba tufune ku simu zino wammanga noti 7 noti 6 367 362 oba noti 772 999 noti 29. JS Medical Hubs for health and skin solutions. Era Katonda alaga nti munyiivu nnyo eri abantu abo. Naye babuzizza nnyo abantu. Era ku bo Mukama wasinzira okuŋŋamba nti nno toddayo kukkiriza mu nkola zonna za ddiini. Akuwadde etteeka. Toddamu kukkiriza mu nkola zonna za ddiini. Toddamu kuyita muntu yenna kitaawo okujjako oyo akuzaala ne Mukama Katonda wo. Bino bye tugamba nti nno taata musumba n'agamba kitange mu Katonda. Kyaffe mu Katonda taliyo. Tewaliwo kitaawo mu Katonda. Taliyo. Nange mmanyi kitange eyanzaala n'oyo n'ali mu ggulu. Nze be mmanyi. Ekirala Mukama ky'atayagala kwe kugendewo omuntu n'omugamba nti akusabire. Akusabire. Musumba nsabiraako. Kikyamu. Yaŋŋamba, I want you to worship me directly. Era azeeyo mu Luzungu. Yes. I want you to worship me directly. Okasaamu bannaye. Bino ebya taata musumba n'onsabire tebiriiyo. Embeera ennemeddeko musumba. Teyakoma okwo. Mukama era n'aŋŋamba n'andaga nti n'okusaba tusaba bubi bwe tuba tusaba nga twogera ne Mukama Katonda. Yakugamba engeri gye tulina osaba. Tulina saba tutya? Tuddeyo ku ssaala ya Mukama waffe gye yatuyigiriza eya Kitaffe ali mu ggulu. Ebyetaago by'omuntu byonna bye weetaaga biri mu ssaala eyo. Soka ogimpe. Kitaffe ali mu ggulu. Erinnya lye litukuzibwe. Obwakabaka bwo bujje. Bweyagala bikolebwa mu nsi. Nga bwe bikolebwa mu ggulu.
otuwa emmere yaffe ya leero osonyiwa okuwona kwaffe nga naffe otusonyiwa abatuwonoona totwala mukemebwa naye otulokole mu bibi kubanga obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa bibyo emirembe n'emirembe amiina mu ssaala eyo essaala eri comprehensive eri full comprehensive abantu bakategedde kugamba egaziwa etwaliramu ebintu biki byonna bingi omuntu bye yeetaaga okusinza Katonda n'okusaba ebyetaago bye ng'omuntu tewali kikwetaagisa kuwogganira Mukama kumugamba kino nakiri n'okuba ebisenge tewali n'otuuyana tebikuyamba abatasabye ennyoyo ebisinga byonna biba byakumala budde najjamu essaati essaala eyo njaga ogyefuminti era Mukama yandaga ekintu ekyo mu kirooto nga ndi mu kirooto ne neefumintiriza ku buli kigambo kiri mu ssaala eyo nga okirowoozaako kirimu bingi kigazi nnyo buli kigambo ekiri mu ssaala eyo kirimu ebintu bingi kirimu okusinza Katonda namba emu essaala erimu okusinza Katonda ndi personal touch wakati wo nani ne Katonda ekirala essaala eyo erimu gwe ng'omuntu okusaba ebintu byo byokola ki bye weetaaga bw'ogamba nti no otwa emmere yaffe ya leero oba tusabye busaba emmere eno muwogo ey'okulya eyo manyi abantu baffe bategeera si emmere gy'oba osabye yokka wabula oga nti otwa emmere yaffe ya leero oba osabiddemu ebyetaago byo byonna ng'omuntu omubiri mwe muli school fees mwe muli transport anakutwala ku mulimu mwe muli sente zinaawasa omukyala batugulira omulimu byonna biri mu mmere ya leero Mukama yeetayinza ga nti byonna tubisabe yetegeeza lumonde n'amatooke no kisingawo ku mmere gy'olya nkitegedde by'oyagala bikolebwe mu nsi nga ebikolebwa mu ggulu naye nga bikolebwe mu nsi nga ani abikola igwe woga nti by'oyagala bikolebwe mu nsi kitegeeza nti okwate amateeka Mukama gakola ki galagira weeyise nga Mukama w'alina okukola ki wayagala weeyise nga ne mu ggulu bwe kiri kitegeeza by'oyagala bikolebwe ku nsi nga ebikolebwa mu ggulu nti onsobozese okukwata amateeka ago Mukama onsobozese okukwata amateeka ago nga tambulireko neewala ensobi eziyinza okuntwala mu kuzikirira kyekiri mu kigambo ekyo tontwala mu kukemebwa niyo ndokole mu biki mu bibi kubanga kimanyi bulungi nti no tutambulira mu ki mu kukemebwa mu kusoboya tonoona buli ssaawa Mukama tumusaba tutekeyo protection atutangireko ku bintu ebiyinza otuleetera okugwa kubanga obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa bibyo kati lwaki ate ojja n'ofukamirira bano bantu banno profeti n'ogamba nti father nasobezza n'oyogera naye sitegeera ati ali mu kantu ako negundi ebintu gundi kakati ye nakugamba nti akati ye yakusonyiwa se on behalf of God naye ng'aba yamuwadde ddi olukusa era akakasa atya nti nno okimanyi nti abantu bava mu kantu ako ng'akakasa bukakasa talinayo kibi yadde asonyiyiddwa yabani abakugambye era yaba ku mutima abamanyi nagenze bakayita batya penitensia bagiyita penitensia nagenze mpeza nenenenya era ng'ebyendagaano eriwe byali nti oliwe yagiranga neyenya n'agenda n'asaddaako ente ebyo byonna Mukama yabidibya bwe yaleeta kubanga essala we beegamba obuyinza n'ekitiibwa bibyo lwaki ate nange nzirukira ewa faatha webali nnyo ewa profeti ewa apooso bwantegeka emikono kikyamu kitegeeza nti kakati gwomaze okusalawo nti kati ono yo gwokola ki yalina ekitiibwa so si Katonda kati kyova olaba yakugamba nti I want you to worship me directly n'ekyokuddamu okuyita omuntu nti taata ebyo bikomye
kuba kitaffe ali mu ggulu buva anti kyekyo mu balokole ate kyo kisukka okitegedde nti mu balokole omusumba yategeerera endiga zonna okiraba wagamba nti tuki olwoba osanga nga ye omusajja babayita basajja ba Katonda taata wange ow'omwoyo sima basajja ba Katonda simanya biki wagamba nti kino anti kyolaba bakozesa ebintu by'ekisiru wena bagamba muyole taata ow'omwoyo abalina ebiwundu byonna bibaluma muyole enfuufu muyiwe ku biwundu bijjawona ettaka lyano lya mukisa nobasanga nga bakola ebyo yafuna obulwadde okategedde so kati tewawulidde ow'ekibira tinamuwulira agenda otwala abantu mu kibira abasima bagenze myezi emeka simanyi bageze kunoonya abaana balina okugyamu engoye musima bajje mu binu temulina kwambala bokisa temulina kwambala wadde mukyala toyambala nika omusajja vesiti n'omukyala vesiti toyambala wadde kaleega tugenda mu kusaba gemaanyi gali ge nakugambye nti baddidde amaanyi g'ekizikiza ne bagaleeta ne balimba abantu nti nno bali ku Katonda basinza Katonda naye nga basinza sitaani naye nga tebeefudde bakozesa erinnya lya Mukama waffe kyekisinga okukola Mukama wobubi nti bakozesa erinnya lye n'amaanyi amakyamu ne bawabya abantu ne batwala mu kuzikirira so essaala eno so oli teyeeyibaala nti nze ndi mulokole ebyange ebiwedde kituufu no wa wooli bakolera wuuki kituufu luzzi kirwosenako oba kiraba bwe bukyamu bwe buzibu obuli mu nsi era Mukama wamala okundaga ebyo kuba abindaga ne muga kati Mukama kati nze nkoze ntya yayogera ku basiraamu badde embeera bidde naye abasiraamu yaŋŋamba kubanga oluvannyuma yaŋŋamba bano bonna mbakole ki mbayite bakuŋŋaanye wamu ndabira ku basiraamu abapentekote kyeyakulaga abapentekote yandaga ekyo ekyokukozesa amaanyi ag'ekizikiza okusaba obubi okusaba obubi ne bava ku ssala kubanga kizibu nnyo mu bapentekote okusaba essala ya Mukama waffe Yesu Kristo yatuyigiriza kizibu okisanga nga era ogita mu kyaki obagaba bo bawuliranga ggwe atabasabidde oba okitegedde naye ng'ate yessaala esinga obukulu Mukama gy'ayogerako gye tulina okusaba ffenna and on a daily basis ekyo mbadde nkyerabidde yanga nti ngisome on a daily basis kitegeeza buli lunaku olina okwogera ne Mukama buli lunaku okay obadde okirina kyotugamba ku Bayisiraamu kati Abayisiraamu ye yandaga Mukama nti bo Abasiraamu tebasinzanga ku Katonda n'olunaku n'olwo Allah si ye Katonda Allah si Katonda bale manyi Allah lulimi Luwarabu no kutegeeza Katonda Allah ayogerwako ow'Abasiraamu abeera ku mwezi ne ku munyenye era abantu abo Abasiraamu abedda abaliwo nga Muhammad tannajja gwe basinzanga Muhammad yajja yalongoosa mu bulongoosa naye nga Allah ayogerwako gwe basinza si Katonda Allah si Katonda Allah si Katonda ekyo nakyebuuza mu mutima Mukama nandaga akabonero naŋŋamba nti gwe basinza Allah gwe basinza y'omu n'owaabasamize n'obubonero bwabwe bwe bumu butya Allah akabonero ke ka mwezi na munyenye yes nandaga omusajja gwe nali mpakana ku ekyo mu mutima gwange
nandaga omusajja bamuyita Jumba Aligaweesa oyo proud musamize yakulira enzikiza y'abasamize. Yes, he's very proud of it. Mu Uganda ng'akutta omuggo. Akabonero akaliko kuliko Mwezi na Munyenye. Kebiriko? Genda okinoonyereze. Badde sikimanyi. Genda onoonyereze akulira abasamize mu Uganda. Aye mumanyi. Akabonero akali ku muggo gwe. Aligaweesa siyo ye Jumba Aligaweesa. I mean Jumba Aligaweesa. Bawakula nama. Siyo ya agira ne bayimba ng'abalokole. Yoyo. Mu magando. Mumanyi. Oyo Jumba Aligaweesa. Yes. Akabonero kakutte. Katambulirako. Mwezi na Munyenye. Era sewa bw'oba ogenda waliwo omusamize ali wano olaba bwe bata ku Bulansuku ng'okkirira ku chorus mwena ogenda ojja kulaba waliwo awo wali ennyumba eyo nga wakava ku Bulansuku wo ennyumba waliwo amasabo gali munda oyinza obutagalaba bulungi oba oyitawo naye era waliwo akayumba ke baazimbawo emmanju kuliko akabonero ako. Tusobola n'okugendawo kati nenkabalaga nenkabalaga nti basamize amaka ga masamize balaguzi neera ku ssabo lyabwe lye bazimba kuliko kanankani ako ke kabonero kaabwe kuliko omwezi guba gwa kitundu nga gulimu emunyenye wakati ke kabonero ka Allah y'omu n'ow'abasamize gwe basinza abasiraamu y'omu n'ow'abasamize Katonda wakulaga bwandaga. Era bw'aŋŋamba nti nno abantu bano mbakuŋŋaanye mu kifo ekiri Nnyuto ngende mu nzikiza zonna mu kitundu kyaffe wano nzigyeyo abantu abaaba babiri nzigye mbalaga revelation eyo gyenkoze ki gyakuwadde gyampadde sikikolanga nonna guno gutyo. Lwaki? Natuukirirako ku bantu abamu obatya naye nga mbalaba tebantegeera mu bagundi mu basamize nafunayo omu antegeera nantegeera nno bulungi naga nti ojja kuba otuyambye kubanga nze ndi mu ddiini muno naye ndaba twava dda ku mulamwa oyo yakintegeeza naye abalala bakyali batya ate abalala mbadde nkyabatya kati bo ku basiraamu yaŋŋamba nti mbayite naye namala naŋŋamba nti but they will not take it in good faith. Abayisiraamu they will not take it in good faith. Abasiraamu baagala eddiini yaabwe. They will not take it in good faith. Naye nga Abayisiraamu gwe basinza tabangako Katonda. Kirala. Kirala nnyo. There Allah dwells on the moon and the stars. Akabonero ke kava. Annaye. Samikage mannya gange atuli ku Unique Media. Revelation zino mukulu Sama azituwanga bwe yaziraba. Ezimu yazitegeera kyo azinnyonnyola. Gy'ataategeera eryemu gy'atannaba kutegeera bulungi eri gye twayogeddeko eya 2018. So nze nno ndowooza wowuliriza Saamu ng'ayogera if you can take it in a good faith. If there are questions z'olaba you can ask the questions n'oddibwamu koyinza owulira ekintu n'ogaana naye ng'olya kipya so okubuuza si kibi. Then ekirala nze ndowooza okuyiga tekuggwaayo kituufu. Ate n'ekirala ne ndowooza nti eddiini amadiini gonna agali mu nsi eno abaagategeka bonna gye gaava yonna gye simanyi gye gaatandikira gaatandika nga galina amateeka n'ebigendererwa era nzikiriza nti n'ebyama balina buli ddiini erina ebyama byayo ng'ababimanyi be abateekeddwa
okubimanya. So nze ndowooza mwanayinki gwali eno wansi tokkiriza nnyo ate towakana nnyo. Olumu byowakana tobimanyi ate n'ebyokkiriza naawe nnyo tobimanyi. Kikyengezaako okugamba okwetegerera kyekisinga. N'ova mu nze banzaala ndi kino, nze banzaala ndi mu katuliki, nze banzaala ndi mu protestant, nze banzaala ndi mu isiraamu, eno ze eddiini yange. Yes, bakuzaala oli ekyo era tewali buzibu, tetukunenya kubeera nga wazaalibwa oli ekyo, naye gwe kyolimu okitegeera, because nze woba okitegeera sikuyinaako buzibu. You have the moral authority and the right to practice it. Okitegeera. Naye wobeera nga naawe olina questions nga tezirina answer, lwana nnyo okufuna zi answer ezo. So mukulu Sam byali mukwogera wano, one, tabyogeza bukyayi kubanga n'ebimu byali mukwogera abyogera ate mugundi yemu gyalimu. Nimbye tolimbye talina kadingidi ke yeekubira, talina campaign nti munnange mujje eno yakugambya amazima ge yalaba. It is you to decide because Katonda kiyasinga otulekera kiri kimu choice. Takaka niye alina amaanyi yaso otukaka niye akitulekera okubeera nga twesalira waffe. Ng'oyagala okumanya ebiriko tambula n'abaliko. Enzige ebuuka na nzige. Olaba n'abazungu baakiraba nti birds of the same feather. Kati nno nkuleetedde banywanyi bo mu nsonga zonna ezikwata ne tekinologiya. Yoshtech Services bw'ova ku bano ogenda kuwanga tto. Yoshtech Services be baliko. Oyagala kukuzimbira website oba application, olina ekyakubulako mu system ya kompyuta yo, bano babinoonya ne babikomyawo, oba kyewandiise data recovery. Tebakoma okwo. Yoshtech Services era bakuyamba okulaba ng'olina obukuumi ku bibanja bye ebya yintaneeti. Kiyite Cyber Security Services era nga bakanika ne computers. Bano nakugambye bannakinku mu tekinologi era nawe ayagala okwebuuza ku kintu kyonna ekikwatagana ne tekinologiya, tukwaniriza. Oyagala cloud services, network services oba software development, naawe beekwate. Basangibwa Rubaga Road opposite Barbados Hotel okuliraana Trinity Christian Church. Bakubireko ku noti 7 noti 5 519 715 oba noti 787 996 667. Yoshtech Services, empowered by innovation. Ekibuuzo kyange eso ne kijja ku nsonga gye njagala okubuuzaako. Nti wobeera nga Mukama akulaza ebyo byonna era omanyi okyakolayo ki? Wa kuba ngambye oli mu Penteko, oli mu Church of Uganda. Kakati mu Church of Uganda eyo mbadde ninayo obuvunaanyizibwa, naye Mukama amaze okundaga nti nekutule ku nkola zonna ezaki ez'eddiini. Enkola wazivaako? Era ekyamazima maze ebbanga nga sikuŋŋaana. Nagenzeeyoko nga eriyo munnaffe gwe twali tusaba naye agenda okuwasa, tugenda tumuyambeko mu nteekateeka ezo. Naye nga maze ebbanga lya myezi ekyo ebiri sikuŋŋaana nabo, ndi mu kwebuulira mu mutima. Era mbadde mpuliziganya ne muganda waffe Kalyango Joel. Nabuuzaako ne mukulu Sewanya noono enteekateeka ey'okubatizibwa mu nkola ey'ekirokole yaddi. Nangamba nti balina gye batera okukikolera, naye mukulu Kalyanga abadde akyali bize nnyo, alina bintu bingi byakwasaganya. Naye nakubirako mwami Kalyanga twogeramu ne mubuulira ne kuba yali awulidde ku bubaka buno, ne mubuulira enteekateeka gye nalina nti meseji eno nteekateeka okugendako mu kyaki z'abalokole ezitwetoolodde wano kuba ziwerako. Bwe banampa omwaganya ngigabaneko nabo ndabe bwe banaakitwala. Naye kwegamba saagala kusirikira bubaka kuba Mukama abumpadde ntegeeze ensi kitegedde. N'olwekyo nze ndi mwetegefu okutambulira mu kkubo ettuufu. Mu balokole bonna be naawulidde enjiri gye babuulira n'emiramwa gye batambulirako,
mukulu Kalyango Jewero wanjawulo nnyo nti aliko mwoyo wa Katonda nange Mukama oyo gwandaga okitegedde so mukwatagana tukwatagana era ekibuuzo ky'obuuza nti okyakolayo siriiyo taata ate ng'ogambye olumu ogendayo siriiyo kitoviirayo ddala Mukama yaŋŋambye neekutulire ddala ku nkole zonna ezaki ez'eddiini kubanga si za Bwakatonda kubanga kati gwe challenge gye nnina nti kati ekitundu kye ndimu mbulwako n'abantu bwe neesiga nti kati nkuŋŋaanire wano wabula bwe naagendanga mu kkanisa zaabwe nze ŋŋenda kubanga ŋŋenze kubannyonnyola kye walaba kubannyonnyola kye nalaba kati okubeera omulokole weetaaga kyaki okubeera okukyuka weetaaga kyaki no sitaaga kati wayatula okuyatula okulala sikikolanga kira tonnakyuka sinnaaba era ninda mu kisoogwo kati senga ogendera wano nze sina buzibu Katonda omunnyonnyola otya nti mbadde naatera twakola enteekateeka omukulu ono Ssewanyana yaŋŋamba tujja kola enteekateeka ne mukulu Kalyango tugende tusisinkane Ssewanyana yaleese obuzibu yaŋŋamba wajja kubaawo enteekateeka yandireeyingisizza ekintu tusisinkane mukulu Kalyango abadde yakyali bize nze ninze lunaku olwo kubanga ye muntu gwe neesiga gwe naakakasizza yes kati mwami Kalyango yagaana tagaanangako naye yaŋŋamba bize tujja kola enteekateeka ambuulire twayogerako naye ku ssimu tujja kola enteekateeka ambuulire kuba namugamba njagala nakubatizibwa nagamba ekyo kirungi nnyo tujja kola enteekateeka nkubuulire tunaagenda onaŋŋamba omugagamba ntebe pointi yange eri weeti mukulu Saamu nti okubatizibwa osobola olinda omukulu wanaakola enteekateeka naye okukwatuza teyeetaaga budde sobola omukubira n'akwatuza butereevu Ssewanyana kubira omusajja kubira omusajja butereevu omugambe njagala kwatula kati oyatula ekyo nakyo tukijjewo kati ekyo ekyokukubatiza wanaakola enteekateeka kati gwe weesiga era gwe gukkiririzaamu yakyabulidde enjiri gyensobola which is okay naye ekyokwatuza mukubira essimu omugambe akwatuze ekyo kiveewo kuba ekyokwatula kyo kukwatuza n'ofuuka kitonde ekijja n'otambuza obulamu kuba essimu taata ekyo natwo tukijjewo ate ekyomukisa omulungi nti omuntu ayogerwako amumanyi tamulabangako takulabangako naye akumanyi naye amumanyi kuba tutera okwogerako balemanyi okuba direct takwata direct Oluganda sewo wabadde ayagala okumwatuza obulokozi wano soko omwana ogamba otya taata nze bampita Sami mbadde n'omukulu wano bamuyita mukulu Saamu mukulu Saamu Mwebe ndowooza mwayogerako kuba ngambye mwayogerako naye mbu mwayogerako n'akuwa ku bubaka obumu n'agambako ku bubaka n'agamba wamugambako oyagala mwatuza naye n'agamba yes kakati nze abadde asaba kubanga wano wendi ndi live ndi mu Bikwata kati mbadde nsaba omwatuze kati ekyo nakyo kiveewo alinde w'olibatiza mwatuze ekyo nakyo kuba ye yagamba
nti yayogera naawe naye okwataganye nnyo. So anti wuuno waali ngenda mukuwa so mbadde nsaba uyo musaba akwatuze taata. Yogera naye. Nkukubire brother. Esebo. Tonasalawo. Mugambe akwatuze. Nze mugambe akwatuze. Muganda wange nze okusinziira ku Mukama bye yakandazeeko byokka ndaba nga sina kkubo ddala nina kutambulirako okuggyako okwatula ntambulira wamu ne Mukama Katonda byayagala. So essaawa eno ntuufu ddala. Kikola amakulu kubanga kirina ne be kiyinza okukyusa nga bamaze okulaba obubaka bwe tuva okulikodinga. Essebo. Essebo. Olw'ensonga nti nno tuli mu kukyusibwa ate nga waliwo abantu bangi be twagala bakyuke eri abantu abakkiriza nga balabyeku. Essebo. Naye tulina emyoyo gye twagala okununula. Emyoyo gye twagala okununula girabe. Essebo. Amiina. Kale essebo. Essebo. Kale tekina buzibu ssebo. Tweyanza. Kale weebale nnyo passebo. So omukulu era awanvuyizza. Yalina enkola gy'akolamu ebintu bye. Ze nno ndowooza okwatuza omuntu sekibangako kikyamu waba yakkiriza. Era nze ndowooza nze kyembadde nfa okwatuza omuntu tekibangako kibi. Okwatula kuveewo olinde okubatizibwa. Kuba nnyina abasobe ensobola okukubira ne bakwatuza naye njagala igwe akwatuza ng'okkiririzaamu era gw'owuliramu emirembe. Era nze n'okkuba essimu nkubye essimu nsabye okkuba essimu lwa nsonga egi nti ogambye wamugamba dda. Okategedde? Ekibuuzo kyange kiri nti senga Katonda akunonera wano ogenda mugamba ki? Kyemmanyi. So kuba tetumanyi time gye tugenda ffenna. Anyway kati olabika Mukama yampadde yakuwa ultimatum. So sikikoze mu mbeera neze ndowooza ajja kwatuza ekyo kiveewo olinde okubatizibwa. Bwe kiri. Naye ye waba enkola ye ajja kunoonyaako simanyi buzibu bubaddewa naye mujja kukwatagana mulabe ndowooza alowoozezza tulinamu oba embeera endala. Nze nno ndowooza bayita abantu mu makanisa okulokoka n'okwatula basooka babuuza lwaki abantu mbagala babalabe nga mulokoka. Ekyo sikitegedde. Kale Samika ge mannya ga Unique Media Channel tuli ne mukulu Sam era nga akuwadde byazza alaba Katonda byazza omulaga era tusikiriza nti Katonda akyamukozesa. Wayogera n'omukulu mu bbanga ki? Mukulu Kalyango n'omusaba okwatuza mwezi gwezo mulamba. Okay. So yali ready okwatula akyuke kwa Katonda yamugamba aviire ddala mu nkola ez'eddiini. Kale ebigambo by'oyinza okulekera abantu baffe weewaawo. Neyanza nnyo mu ssebo mwami Samike. Ebigambo byenyinza okulekera oyo awuliza oba atulaba nti tusaanye tuteekewo enkolagana wakati waffe ne Katonda butereevu
nga tuwuliziganya ne Katonda enkola ejja tuyamba Katonda otuwulira ng'ebyo byayagala tukole n'otulengeza mu maaso ebinaabaawo kuba nze ekyo nsuubira nga olw'enkolagana gye nina ne Mukama Katonda kuba kyamazima njagala nnyo Katonda ekyo kyo ne mukyala wange akijulira njagala nnyo Katonda kyekisinga obukulu kati enkolagana eyo gy'oba otaddewo wakati wo ne Katonda Mukama mwakubulirira ebintu eby'enjawulo n'ebyo by'otwala ng'ebinene gy'oli Mukama abifuula ebitono enkolagana eyo gy'ozimbyewo ne Katonda wo ejja tuyamba okulaba nti nno tutambulira mu bulamu obulungi obutaliimu kusoomoozebwa kw'amaanyi obutaliimu kukemebwa kubanga Mukama ayagala tukolagane naye butereevu nga tuyita muntu mulala yenna ekyokugamba nti nno nja kugenda wa taata musumba kikyamu kikyamu weebereremu ggwe wennyini ne Katonda wo yogera ne Katonda butereevu naddala ng'oyita mu ssaala yaffe ya Mukama waffe gye yatuyigiriza mu Matayo eya kitaffe ali mu ggulu. Okay. Kale ekyoka nkwebaza obuddewo bw'otuwadde kuba otuwedde ddala obudde Mukama akutuweera omukisa. Amiina nnyo so. Then neebaza ne omukulu Ssewanyana at least eyampulizaamu mu message yo nenjagala nendaba ng'ejja kuyamba abantu senga tugisharinga abantu ne babanga ate nabo bafuna kubako obwo abantu abafuna visions weziti oba revelations weziti omulimo ogwabwe gubeera gwa kutugamba biki Katonda byabalaze oba obikkiriza oba tobikkiriza ekyo kiri gy'oli omulimu gwa Saamu aba yagukoze kyova olaba akugambye amakanisa ayagala gendayo ng'agagamba message nze no nja kukugambayo ekintu kimu nti totya bawakana gwe genda oyogere abakkiriza bakkirize olaba ate ne Nuuwa yabagamba mujje mu lyato ne bagaana naye omanyi munnange abantu abo baagaana era nga balaba Nuuwa nga ffala be ekyabali mu bwongo ti Nuuwa guno ogwato gwonna gwazimbye agenda gusitula atya agutwala eri ku nnyanja kati nga beerabidde nti amataba we gajja teyeetaaga gusitula gennyini gagenda kujja wano so gwe okola Katonda kye yagamba ebirala n'obirekera Katonda n'akola nga ye waayagala ekirala nze nno nja kusaba nti okwatula yatula as early as possible kubanga obudde tebuliiwo tetulina buki budde nze simanyi mirundi gye njatula buli wenfuna omukisa lwa nsonga nkimanyi nti buli kaseera nnyina okwezza obujja nyonoona mu ngeri nnyingi mu kutunula mu kulowooza byeba nga ntegedde nga sitegedde ffenna I think tutambulira so kansabe Mukama Katonda omukulu ye gokkiririzaamu akoleko oyatule n'okubatizibwa nabo akole ki akoleko naye nga nja kwebaza obutasirika bamba bafuna message ezo ne basirika ekisembayo eri abalabi nti nkiddamu leka tukole ebintu byebimu mu nzikiza ne mu kitangaala abantu nga balaba tukole kyekimu ne baba tebalaba sigala ng'okola kyekimu kubanga fe oyinza otulimbalimba abalaba naye Katonda oyo aba akulaba mu nzikiza wennyini w'obikolera aba waali kale tugenze. Ebyo by'owulidde oba ebyogeddwa mu episode eno si birowoozo bya Unique Media nga channel awamu n'abagikulira wabula birowoozo by'abantu ssekinnoomu mu kiti kyabwe.